Ndokuba njiza kubutongola tekabiri mu program ya ife Vumbula. Nize mulangira mulungi pita kidokuba ngatambula nga tuvumbula ebintu ebyali ebiliyo nebisubira okuboneka nga bidamu ekiseera. Nga omukiri nti program ya ife eno tituba twenka ina baneifa abagitaamu empiya okuli mukwalu Andrew onaakolera biogas ed'omutindo ate ngaasonondikwa ku kibanda mpola. Mukwalu Andrew munaife ino abeere neife ino mu program ife Vumbula eno era agiteeremu ina akaboola. Abalala abantu abanini baneife aba Solo View Hotel baganibwa mu kibuga Iganga osobola okuboneka nti obitayo osobola okuboneka nga munaani mukwano gwaife ofuna ekyokulya nawe okusula nawe okuteekateeka emikolo abalungi buli kimu bwena kyagaana eyo. Ate program yaife eno eteyibwa mu ssente baneife ba Hope Catering and Decoration Service bano baganibwa nampirika mu disitulikiti ya Iganga mu eggombolola erye Nakalama. Olunaku lwaleero tujja kuba nga tuliyingirira ku bibono nkani engero edaagirebwanga badaada baife mu kuboneka nti batuteekateeka okuba basanda n'abakazi abanywevu. Era tutambula zenka buliddo ntambula ne munange omukenkufu aidha okuboneka nti alambula ensonga dino ndala ku ndala era nga kamusabe ye yanduleko. Mukulu Director Rebali Nyongabadirala amayina nze mukisambe Igombe nzaalwa y'obusiki mu disitulikiti ena mu kitundu ekitundu bakyeta Kiraani ndi muyisemu yejeevu Mengeye mu kitongole kino kya Busoga tusetule ne minisita wa byabuwangwa n'enono. Okay. Yes. Tweyanziza wembe entandiika nkobye ntujja kuba ntulinga ku bibono nkani engero edaagirebwanga badaada baife onkoze bonyi nti niwe minisitule y'obuwangwa n'enono. Yes. Bino webiringa ebiringa ebigwa mu kubuulirira ate okubuulirira ku bino mu buwangwa n'enono. Soko tukobeeko obuwangwa n'enono kino kini kiri ekyokusamira obuwangwa n'enono mudakiikandalo so binweko obuwangwa n'enono katono. Yes. Obuwangwa n'enono tikitegeeza kusamira tutandikira ku buwangiro bw'omuntu Katonda bwe yamuwanga kubanga teyali mulamba wabula yali butundutundu twaso yasobola okujja nga amuwanga omuntu ky'oba obona omubiri ogwo guli kw'amaina 9:6 ogwani ogwo n'ogwange era bwe yatuwanga yatuwangira mu buwangiro bwa mikuzi gitya guno omuntu we. Yes. Ibega. Yes. Mukono. Yes. Nenda. Yes. Bino bige. Yes. Tiwe. Nchati yatuwanga buwange Tujia. Era bwe yakigere teyakitalala wabula tutwali mulambo ebitundu 9:9 n'obutundutundu bulimu bagunukubwa mutwe ekitundu 9 era lwakaseera kalala nti lano gwe babweni kino kaba kawompo kino kyaba bweni gano matama ate kuli kwakalevu tulina olulimi twaba n'amaino okujja okugaita mu 9:9 kiba kivuye kiwerawo. Yes. Era kanseera eriyo Oluganda yaba ekisinziiro ate gaeda yaba akakongoyigule gaba omuwandi ate gaba entumbu wajja okwerunga nga liga ekyoolulundirundi kale abigambo bijanga bigeraweyanzize munange. Yes. Kati tutegere nti buno baawanga nga buwanga nagava erina ly'obuwangwa era twali tebwobuwanga ate enono kitegeeza nti omutonzi bwe yamala okuba nga atuwa obusika yamala yatukoba ati muinonolenga ekigambo inonola nagava ekigambo nono. Yes. Kati tujja kutuyamba oinonola ensonga gino. Yes. Tulina ebintu ebyogerwa ku bantu ababuliddo. Yes. Nga envunula yaabyo yandawulo. Yes. Oba oliawo yandiba envunula nga nyendala eyo. Okugeza nga oli bwavaayo n'akuba ati kange kakira kaife aba alitegeeza ki? Amakulu bwe twali mu lubereberye nga dada waife kintu n'muntu bamuha obuvunaanyizibwa baamukoba ati ofunanga mukazi w'omulala era akakazi ako kandi katono kintu yali munene ino era yali mugamvu akakazi ke kaba katono akati kange kakira kaife omukazi wona abawo kubanga tosobola kumuwaako muganda wo aye tosobola kumupandisaako kwalo nakolutya olulala erina byonna osobola okubigaayo ogula ebibanda wakoba tinaguza ekibanda kyange aye ojja ofundikira nga kiri kwiramu kaife kubanga buli ekivaayo kyaife Uganda yaife Busoga yaife olulimi lwaife kaife wengula emotoka yange emotoka yeeche yeife yeife kubanga abaana buli bwozaala n'ogeza baba baana ate abaana bakiba kyabwe era kiba kyaife.
nechika kwa ati ya mdo kwa yaife. Ele zina kwa hapa nechika change, wabili wakati nechika chaife. Ndiyovogo na nti omuntu wa kwa ati kange, kabaka mle tiruo kwe sosola. Elako uwe sosola, obo vwi na mrorio. Atika, mwite katitu ikirizi wa. Eyume yene. Yes. Badala wife ba kubara okutwe twabina nganti basadde ba ma. Yes. Bae funanga bakazi banji. Yes. Bo bae chibagobira bino atinga na bae tengere. Andi bagati omukazi kunsi ali kumulala. Racho bobo na zida chika. Ejo chitege. Yes. Kwaje okutwabina nganga omuntu gobana okulemeza kuchalo. Yes. Aino okubana abakazi ngabanji. Yes. Maka si anti okusinzira kumoto omutunzi Yesu lokubanga ko ye mzali mwali. Bagati mumushala go Yakoba. Hali nga ino kuweza kwa wakazi ya basobolo kubanga wazara bali wakunye iwanga. Mbo nanga wadada wano wako labio kwa itafangiru kano kubanga kube inabu na wanga na wakazi ya banji ya tuwa kwa chikange kwa wakazi kange zengkate. Anti, chofangu kube ili mote kubanti, omukazi ya aliati ya mwadala, eze omukazi wako vili. Uwe balinyo. Yes. Nga tukajamu iso, ndo kuso kube ni kanti nevaza, abasi nzo kubanga watamu impia. Yes. Tunyani mune ife uo wibuliro wawana. Yes. United States wibuliro we, ena kudomu zinge isatu paka angai kumine isatu. Yes. Ese mbono, bagi okubabu koyo. Isomero, leta habana buna buna, babate ndeke, empise, dabana nende dokuwa na habana waka. Ya nabaze mjeyo, mwegele walela, jibuli sabana ukuwata, okulamsa, ngafukamire, nebi mtubi yoshi nebio. Kapika atu wechitiwa. Yes. Aba mtuwa singa be sizeino abimi kwano. Kulu nisonga ndo ijo kule chintu ni Muganda wa ya dema kukula chintu nga mwe wale chiplani yuzi. Yes. Kwenye vana ifai na ifabali kulu ye umuse daba warabu kwa kule basindike sente, baadi sindike abe wewe baadilia. Urugi unadu kwa mtuwa mkwa nuku singa Luganda, lutufu. Mbe na ide. Sivo mkulu, mkwa nuku singa Luganda. Walwe nisonga dino wa manga. Mbuna kuncho walo koka. Bako koba ativuwa mchika. Aye uwa kofwa era wakwe baguza wachika. Bako kwa atimina gofwa nwechi omuntu ono tumutega. Aye wachi iwa oluga omu kwa anwa kito tuolo no mkwano kukunu mtu wale wa ime. Echiko oluga anwa limukulo koka. Iyo ntandikine. Yesebo. Mbuna kuncho no sugu lukuga ngofwa nwechi okobyo chiku mkwano kwa anwe kusingechika. Obo guyija. Omukwa hano nataso wala kutola mchikacho na kutuale wa wakuzike. Era omukwa hano, oluga natu singika. Kubanga wabuo na kuncho noru wala, nenda wetegereze kunisongeno. Nti oluwa indi maru wacho, wada wafuna omukazi. Mama babili kemulikuli ya batia, babili. Aye wewe unye nti wafuna omukulu wala. Aba hido kukubana, babuza omukazi wakati mna, okobele kwa abantube. Jeje siku batigeza okubakubele kubanga omuntu ayinza okujja ayinga tokubele bantu be kitegeza chintu obuvunanizibwa boli mu Luganda. Okay. Era oluganda lina teko okubanga amanda gaga na kutereka mu komero y'ensonga ng'ovumbula mu pensi. Tweyanziza. Era mukisira kirene ekyo nga ba okuba nti oluganda omukwano gusinga ekika olw'ensonga nti munkulankulana okukuwa amagezi osobola okubanga oyongera okukuzeera olulyo olwo. Olwo we bakubeera nti ayamba amagezi w'omukwano. Nga okuba tubina Oluganda nga beyitagana. Nobwe balino. Mbaga nti ekigambo okwetagana ekyo kiri mu sisitimu ey'endawulo nti omuntu ayidde yaba ng'akyogere aye ng'ataakali kutegeera. Samimita kyekulaga nti oyo neyamuise. Ulagime jambe ya mtema kumutwe ya kuwa kwa hivyo. Mbaga tia walige system wetu kwa bandi stani atuambala. Stani atuambala? Eda, ikikisi lati kukoba nchi Oluganda haba kuhisi. Kari, chisigramu watu wakwati wana ifetu liye nukulumbe Oluganda yese Muganda wa. Eyo lugero lukoba, chota liwechiwa mwino. Olugero lukoba nchi chota liwechiwa mwino, luwa li okufuwa kukwe ila kubanga tuwa li nubulombo lombo mubika. Eda okufuwa mtonzi kuyate katika. Okutugabira okulembeze obwagati bw'omusaada n'omukazi nga bwe tuzaala yatutaama obulombolombo nti be nga bwe natonda kintu nemuleka ku nsi kuno nintola nambi nimutwalire era mwena bwembe mukole kyova bakoba nti kyotali okira mwino mwana okomuwa mukoirimewo kubanga mukoirimewo oyo nateeka okuntwala ate nimwino kubanga gani kikoba nti bw'otoola musaada mwino n'okobotyoyo oyo mukwano gwange kiba kikontana kubanga omukwano buli wagati ga musaada na mukazi. Ayi wali mukwano gwange. Mbe, ni wali munange kubanga byoli nabi bingiko.
omukwano gwe bamukazi na mushaga so opposite yes.